بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم سنقوم أمام ربنا أما بعد. tumwebaza Allah subhanahu wa ta'ala olw'okutukolera enteekateeka ey'okusinkana mu kifo kino eky'ekitiibwa essaawa eno. Tumusaba Allah subhanahu wa ta'ala abe nga atuwaamu obulungi bungi ino mu duniya muno. Mu ddakiika entono dino tulijja kweyegeresaaku ku musomo gwaife ogwa al-qanaa, omwana Adamu okuba nga asobola okuba nga amatira okwematiza n'aka Katonda Allah subhanahu wa ta'ala kamugabirira kafuna ku mulimu gyakola. Al-qanaa kitegeeza arida bilyasir wa arida bilyasir min al-ata, omwana Adamu okusiima akatono Allah subhanahu wa ta'ala kamusobozesa okuba kafuna mu mbeera yona yona ku mulimu gyakola, omulimu gwona gwakola. Nabwekyo tubaidde ab'ebitiibwa abamanyi batwinonola amakulu ga al-qanaa, omwana Adamu kwegamba kiringa kweyigusa oba kukumatira n'akatono k'olinaku, bakuba nti filistirah mu makulu aga shariya kitegeeza arida bima aata Allah subhanahu wa ta'ala, omuntu okumatira n'aka akatono Allah subhanahu wa ta'ala keyamugabirira. Nabwekityo al-qanaa, omuntu okumatira n'akatono k'alinako, kirimu emigaso mingi ino mu bulamu bwe, era nga kugimu ku migaso egikasinze kuba mikulu mu nsonga oti neeyo eya qanaa. Abamanyi batusomesa batukoba nti mulimu al-izzu fil qanaa. Omwana Adamu omusiraamu asigaza ekitiibwa kye, afuna ekitiibwa fil qanaa, singa aba kamatiire, singa aba yeigwisa n'akatono ako Allah subhanahu wa ta'ala kamugabirira. So omwana Adamu oyo la yahtaju ila nnas, buli kaseera tajja abantu kubasaba olw'okubanga nti kalina alibona nga tikali kumumala, bal omwana Adamu oyo tajja abantu n'abasaba olw'okubanga nti alibona nti kalinako tikali kumumala. Fala yazalu azizan bainahum, singa asigala nga tali kusaba bantu olw'okubanga nti alina akatono kalinako, la yazalu azizan bainahum, asigalake wa kitiibwa. Buli mwana Adamu yenayina amugulumiza, buli mwana Adamu amubona nti awo omuntu oyo wa kitiibwa. Lwaki? Yamatira n'aka katono Allah subhanahu wa ta'ala keyamugabirira. Nabwekityo namira omutima gwange neje imwe okuba nga tusigala mu nsi muno nga tuli babitiibwa, nga tukola tutya nga tumatira n'obutono obwo Allah subhanahu wa ta'ala bwatugabirira. Singa omatira n'akatono ako, emize mingi gidda kuba nga gisemberagala n'okuva woli. Omwana Adamu tudda kumwagana kaali kuyiba. Lwaki? Yamatira n'aka katono Allah kamugabirire. Omwana Adamu taida kusabiriza, ate nga tulidde nti okusabiriza buli ogumu ku mize emibi omwana Adamu gyatalina kuba kaaba najo. Wa barakallahu fikum wa kathara Allahu min amthalikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.